mu kitundu ekya Busoga North ne Kamuli CPS bali mu kunoonya omukulu w'essomero erya Butegere Primary School ekisangibwa e Butansi mu district y'e Kabuli nga omukulu w'essomero ono Nambike Ezekia yasobola okudduka okuva ku ssomero lye erya Butegere nga ateebereza okubeera mu bitundu eby'e Kampala. Omukyalo ono nga ate mukulu w'essomero lino yeetaagibwa ku ky'okuba nti yalaga obulagajjavu wakati w'abaana ab'obuwala basatu omuli Nayigaga Anita 12, Nangobi Whitney 10, Nangobi Benedita 13 okuba nti baaswanulibwa kibooko wakati w'okutulugunyizibwa asikaali ow'essomero eryo gwe bayita David Kitungula ate nga yali y'omu ku bataata b'abaana bano abawala abasatu. Newankubadde abawala bano bavunaanibwa okuba nti baali babba enku okuva ku ssomero. Ensonga zino zaali zakwasi baali bazituulamu ng'essomero ne maama w'abaana bano gwe bayita Nairuba Eseza, era essomero ne lisalabo ne limutanza ssente emitwalo 10 n'asasulako emitwalo 3 ne wasigalawo emitwalo 7. Kyewuunyisa nti asikaali mu kwetuminkiriza yagenda n'aggyayo abaana bano basatu n'abaleeta ku ssomero n'atandika obbaswanula kibooko wakati mu kubavulungula wansi n'okubatulugunya. Ekifaananyi tekyali kirungi, obukambwe bwali buyitirivu. Abasomesa abakulu b'amasomero bakimanye nti wansi w'etteeka ery'abaana akawaayiro 160A okuswanula abaana kibooko kwawerebwa mu ggwanga, era oyo yenna eyeeyongera n'okuswanula abaana kibooko n'okubatulugunya mu ngeri efaanana bw'etyo, omusango guba gumusse mu vvi, abonerezebwa aweebwa ekibonero kya myaka 3 oba okusasula engassi eya currency points 20 ze $2,400,000 oba ebibonerezo byombi. Ebibonerezo bino ebikakali birina engeri gye bikosaamu abaana era batera okukaluubirirwa mu misomo gyabwe, kyovudde olaba gavumenti yavaayo okukirwanisa. Mu kitundu